Kristo yebazibwe. Njagala kwogera ku kiyitibwa omutima. Ate ngogereko nga ntegeeza yeekaalu ya Katonda. Ngenda kwogera ku mutima ne yeekaalu. The heart and the temple. Hallelujah. Omutima ne yeekaalu. Kama yebazibwe nnyo. Kasooke mbuuze ebibuuzo. Yeekaalu kitegeeza ki? Wangi? Yeekaalu kitegeeza ki? Kama yebazibwe nnyo. Neeyanzizza nnyo akyogedde kubanga okyogedde naye nga ate kituufu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Yeekaalu kye ki? Nyumba ya Katonda. Hallelujah. Actually, leka tukyogere nti ye kanisa. It's the temple. Amen. Why go chogeno kita church? Nsaba munyambe kada akatono kenina ebintu bino tuli following. Kristo akomulungi ebazibu. So, temple ngenda kujogerako nnyo. Mu kanisa nga bwe tuli olwaleero. Ani amanyi kye bayita ekkanisa? Tuli mu kanisa saagala mukyerabire. Ani amanyi kye bayita ekkanisa? Neeyanziza owooluganda owanise omukono. Ekkanisa kitegeeza ki? Nze kennyini. Thank you. Kama yebazibwe nnyo. Atudde mu katebe ako olwaleero ng'owulira eddoboozi lino gwe kanisa. Nange ayogera bino nze kanisa. Tuli kanisa. Tuli ki? Tukiddemu ekyo. Tuli ki? Kanisa. Tuli kanisa. Kama yebazibwe nnyo. Tuli kanisa ewedde emirimu. Fe. Now, tudduke emisinde miyitirivu nnyo. Mu kitabo kya Yeremiya essula ya 17 njagalawo ennyiriri 2 naye sooka mpa olunyiriri lumu lwokka olw'omwenda. Yeremiya 17 mpa olw'omwenda lwokka. Jeremiah chapter 17 verse 9. Nyiriri ezo muziteekeyo eri abali online basobole okutegeera ki kye tuliko. Sura ya 17 olunyiriri olw'omwenda. Omutima mulimba okusinga ebitundu byonna. Okusinga? Omutima mulimba okusinga ebitundu byonna. Era gulwadde endwadde etawonyezeka. Ani ayinza okugumanya? Omutima mulimba era gulwadde endwadde etawonyezeka. Omutima mulwadde. Njagala twekkaanye ebigambo bino ngenda kwogera mpola kuba n'obulago bwakutedda bwannumye edda. Kama yebazibwe nnyo. Omutima mulimba kimu. Ekyokubiri era gulwadde endwadde etawonyezeka. Ekibonyabonya abantu mu kanisa olwaleero si kirala mutima. Ekisumbuwa abantu olwaleero mu kanisa si kirala mutima. Ntegerekeka. Lwaki? Kubanga ebintu bingi nnyo ebizze ne bituula mu mitima gy'abantu. Ne batalwana kubiggyayo. Ne bifuuka ebirwadde mu mitima gyabwe. Olwaleero osobola okujja n'oyogera n'omuntu, omuntu n'ajja n'akubuuza. Naye ng'omutima gwe gwakukyawa dda. Nga Katonda n'amala akuggyayo n'agukubikkulira n'agukulaga bw'ati. Oyinza n'okudduka mu katebe w'otudde. Abantu banyiiga, abantu basiba obusungu. Omuntu ayagala okukola ekibi tosobola mulaba kungulu n'omanya naye mu mutima gwe nga gyekiri. Ntegerekeka. Omutima nga gwalwala ekirwadde. Omutima nga gulina ekyagukwata. Omutima nga gulina ekizibu ekyagutuulamu. Olwaleero akulowoleza obubi tomumanya. Naye nga mu mutima gwakulowoleza bubi. Olwaleero akulowoleza okuwa obutwa tomumanyi. Kyokka gwe bw'omulaba n'omuwahaaga. Naye ng'ekyamazima omutima gwe gugamba kale singa obutwa obadde busobola okuyita muhaaga eno ne bumutta. Otegeera kye ŋŋamba? Omutima nga gwalwala ekirwadde. Omutima gulina ekirwadde. Waliwo ekyaguyingiramu. Waliwo ekyagukwata. Waliwo ekyagulwaza. Kiri munda mu gwe kyatuula. Omutima. Omutima. Bayibuli egambye nti omutima mulimba.
era gulwadde endwadde etawonyezeka. Olwaleero simanyi biki bye mundowooleza mu abatudde mu butebe. Sibimanyi, buli omu alina kyandowooleza, ndowooza katya. Nkubamu akafaananyi omulala nga ndowooleza accident kunkuba nfe. Era ddala faya wamma olyose n'oyogera. Kama yebazibwe nnyo. Omutima gwo bannyabo ne bassebo Katonda ng'atunuulira omuntu yenna agamba nti ndi mutukuvu. Katonda atandikira ku mutima gwe kubanga akebera omutima. Era Katonda tosobola mukweka mutima gwo. Mikwano gyange kambabuulire, bw'obanga olina ekigambo kyonna ekibi nga kyatuula mu mutima gwo nga tokirina ku nze naye ng'okirina ku muntu omulala yenna newankubadde nga tali wano, manya Katonda tali wamu naawe. Ntegera kasi Katonda tali wamu naawe era tali ku lulwo, entalo zirwananga ggwe. Naye Katonda tali wamu naawe era Katonda tali ku lulwo era naawe oli ku lulwo. Omukazi oyo simwagala, omusajja oyo simwagala, oyo ali balaba kati. Newuunyo olwaleero abantu abafumba okuŋŋamba nti omukazi yakyayo omusajja. Ti omusajja yakyayo omukazi nga bamugamba nti nkwagala. Omusajja watuukira okugamba omukazi nti nkukyaye aba yamukyawadde emyaka 2 emabega. Kyenva mbagamba abakazi mmwe abatuula mu butebe wano nga muli bafumbo, mubeere bagonvu mu maaso g'ababbammwe. Mubeere bagonvu. Newuunye engeri omukazi gy'okwata emmere n'ogiwa omwami wo, emmere yiiya. Omusajja naye kino kitutte emyaka mingi. Yajja n'aŋŋamba mukazi we yamuwa emmere zaali enva nga za binyeebwa. Yali atudde ku ntebe nga wali eri eno mmeeza kwaliira. Yakwata essowaani n'agikasuka ku mmeeza, ekinyeebwa ne kisammuka. Abakazi mubeere bagonvu n'okusinga kuli envu maaso g'ababbamu. Kama yebazibwe nnyo. Tegeera ekyokukola mu maaso ga bbaawo. Abakazi abamu mwe mwereetera abasajja bammwe okubakyawa. Omusajja yakuwasa akwagala n'akugamba nkwagala naye ate mutuuse eri ebintu byekulabamu tebikyaliwo. Yakulaba olimu okwagala kati obala bukyayi. Yakulabamu olimu obugonvu emmere ogimukasukira bukasukizi ng'akasukira embwa. Kati tatakuba gwayina ki? Nze era neewuunya n'okwewuunya mu abandeetera lipooti omusajja yankubye. Oli ogenda okwetegereza ng'ekizibu kiri kwoyo awaaba. Abakazi muterere mugonde mbabuulira amazima. Omusajja ayinza kukubira ki nga oli mugonvu? Nedda nebuuza kidindako gwe tusooka ove ku basajja tuli bagonvu. Omukazi mumpulirize. Gwolowooza omusajja ayinza kukubira ki ng'oli mugonvu mu maaso ge era nga buli kimu okikola nga bw'akyagala? Mbuulira amazima. Okujjako oyo omusajja nga kooki wa Arsenal Wenga. Naye omusajja ng'ategeera ng'oli mugonvu mu maaso ge, wangi kiki ekikuyombya? Naye mukazi omusajja n'akugamba nti munnange amazzi amabisi gano gankola bubi, njagala amazzi agabuguma. Naye buli lwalikoma wawaka omulengera gali ag'omufiriiji aganyogoga naye nga yakugamba ensonga ye. Abakazi muyiga okufumba, abamu mufumba bibi. Leka mbabuulire. Mwe bakazi mwe abatayagala kufumba bamala gafumba ebintu. Nze manyi saala kulya bintu bitawooma. Nze saala kulya bintu bitanyumye, mbabuulira reality. Mbabuulira amazima mmwe. Saala lya bintu bitawooma. Ntegerekese. Njagala bw'ofumba ekinyeebwa njagala nkisangeko ne kakurimu kungulu kuli. Otegera kye ŋŋamba? Nina ofumba ebinyeebwa biba binaatera otandika okutokota nga wabijjeeko dda obirya. Sirema kinyeebwa naye bwe kituukawo kyandinema. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mugende muyige okufumba, mwekwate ku bannammwe abamanyi okufumba babayigirize. Abamu temumanyi nafumba mbizzi. Mugende muyige okufumba. Mugende muyige okufumba. Abasajja musajja ajja kukyawa. Leka mbabuulire mwe bakazi mwe mulina kye mutamanyi. Omusajja buli lwagendako wali eri ka woteeri, waliwo omuwala yatandise ka woteeri, buli lwatuuka wasanga kakurimu kazitowa kati kintu kiri kiriya, ali ekintu nawulira nga kimutudde mu lubuto, ne bwaba nga si wakweyongeza n'agamba nyongera. Otegera kye ŋŋamba? Agenda okudda ewaka nga by'omuwa amazima mutuufu byetaaga na kuwambwa. Kati nawe osuubira omukwano gweyongere.
mbabulira baana mu ab'obuwala mbawulira baana mu ab'obuwala saagala okomewo ng'obufumbo bukulemye lwa nfumba weekwate kubamanyi buno mubuuze simanyi fumba mbizi bawa ng'ajagala nnyo naye nyinza sala magezi ki twagenda eyo twali tuli mu byakuweereza ne batufumbira enva za mbizi naye oli eyafumba enva nze zannema baagula embizi ng'erina ekigodo inchi 3 namba kama yebazibwe nnyo kyeyakola olwaleeta yateeka mu sepiki ng'asazesaze bulungi ebifi n'aleeta amazzi n'ayiwamu n'ateekamu obutungulu ng'amaze okuyiwamu otegere kye ŋŋamba obutungulu nga sibusiike ennyanya sinsiike yaziteeka mu mazzi omwatadde enva n'atokosa kati tugenze mu lukuŋŋaana tumaliriza okuweereza batujjulira mikwano gyange bagenda okugjayo ekintu wangi kabuleŋŋanako yo muyinga okufumba abasajja bajja batolokako tusuma mwami wange yagenze agenda wa nayo libayizinga enfumbayo tegereza sikyayagala kusaba sala za mwami yagenze era bw'oŋŋamba mbu yagenze nsooka kubuuza bibuuzo byange bw'obiyitako naye nga nnoonya amagezi agamulaba ntegerekeka nga nnoonya amagezi agakola gatya agamulaba byaŋŋamba bwe ndaba nga gwe musobye ofumba bubi nga nkyogedde olwaleero ekikubaluka mugongo guba muggo kristo omulungi yebazibwe awo tuyitiddewo ndowooza wabaddewo ebigasa si weewaawo wabaddewo ebikola bitya ebigasa era nze abamu kummwe mbamanyi kuba ntera nnyo okubakyalira olina ajjayo ekyokulya kyafumbye nogaka nosooka weesabira essala gyosaba muli oga mukama nyamba ompa omutima omugumu oguli ekintu kino naye ojjayo gyesowaani yonna etonyeti amazzi n'ogireeterako omwami ali yonna eyiikayiika weerabidde okwoza ebintu atuuseko mawolwaggulo bye yaliriddeko ekiro tonnabyozwa essaawa eno omuwulidde ajja kati opakunkana ogenda ogwa masowaani oyo zembu asobole okulira n'olyoka ogyetayo nange etonya nagenda mu woteeri mwe abakola mu woteeri mwe nagenda mu woteeri essemuto okulya emmere ruumu zaali 2 eyeeri gye bafumbira ng'eno bantu gye batuula n'entuula enjala yali ennuma gonze kandye wano kamere ntegedde nze ntera nnyo okulya mu woteeri bayidawe bwe mba nga sifunye budde bukomawo waka ŋŋamba we zibaamuko nze mpaayo ekyokulya kati nagenda mu woteeri nze kenyini nasituka naye kituttemu emyaka nga 3 emabega nontuula mu woteeri nga nkola oda ya bintu byenjagala kulya kawe munnange omukazi kyeyakola buno bukateni bwabwe bateeka mu lyango buba butangaala ali eri oba omulaba si weewaawo nga mmala kukola oda ng'agenda ng'agwa mu sowaani azooza sakiina mbuzi ntegedde kuba bamba balina sowaani ntono ng'alina okujooza tegerekesa kati bwe yajooza bw'ati mulaba mu kateni omukyalo oli yali tayambala mini ayambala ogugoye gwe nga guwanvu munene buti kati bwe yamala okwoza bw'ati ondaba bulungi bwe yamala okwoza n'alyoka ayoola ejjoolali n'asiimuula essowaani nga mulaba n'ateekako emmere n'andeetera nga mulaba n'aginteera ku mmeeza natunuulira ejjoola liri ne nkwata essowaani y'emmere ne ngyesembereza mu maaso naye nga ne bw'oba oyagala mukisa omutima ogulya guba gwafudde dda kye nakola ne nkwata mu nsawo ze sikozesa bantu loosi ne nzigyayo ssente ne nzisasula ne nziteeka ku mmeeza ne ŋŋamba omukyala ebigambo bino ogenda kunsonyiwa maama omutima ogulya gunfuddeko naye tokitwala bubi ssente ziizino tokitwala bubi naye omutima ogulya gunfuddeko nensirika ne mulekera ssente nenfuluma namukozesa loosi ntegeeza ki weddemu weekebera enfumbayo n'enkolayo ebintu byo otegerekese kati gwe omukazi aleeteddwa ewaka n'olemwa
akatawula ak'olukumi akasiimuula essowaani oba ak'ebbiri era n'oyoona ejjwalo lisiimulize kubanga lw'okuba bba wange ate olwo mwami wange namumala dda ndaba tuli wamu waliwo ebintu ebiri mu mutima gwo naye nga byakwawukanya ne Katonda. Kama yebazibwe nnyo. Waliwo ebintu ebiri mu mutima gwo naye nga byakwawukanya n'ani? Omukazi mbadde nkutegeeza nti enkola y'ebintu byawaka esobola okwawukanya ne bbaawo. So weddemu. Kama yebazibwe nnyo. Bwekyo ekimu naffe abantu abali mu kkanisa enkola yaffe esobola okwawukanya Katonda ku bulamu bwo. Remember, Katonda okwawukana naawe tekitegeeza nkidemu tekitegeeza nti ekyokuba omulokole akikugjeeko osigala oli mulokole osigala oli mu kkanisa ng'ojja n'otula mu katebe ne bw'oba muweereza osobola osigala ng'oweereza naye nga Katonda takyali wamu naawe. Ntegeerekese mikwano. Omutima mulimba era gulwadde endwadde etawonyezeka. Abafumbo kano kamu abafumbo kano kamu abaki Mukama mugambe nti nyambu ndage ku mutima gwa bba wange. Naawe omusajja agamba Mukama ndaga ku mutima gwa mukazi wange. Mazima ebizibu biri mu bantu. Ndegerekese. Weyongereyo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bakolinsi ekisooka essula ya 3. Bakolinsi ekisooka essula ya 3:16 paka ku 17. First Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Bakolinso ekisooka essula ya 3:16 paka ku 17. Nsaba tusome ennyiriri ezo. Bakolinso ekisooka essula ya 3:16. Temumanyi nga muli yeekaalu ya Katonda era ng'omwoyo gwa Katonda abeera mu mmwe. Omuntu yenna bw'azikirizanga yeekaalu ya Katonda, Katonda ali muzikiriza oyo. Neyanziza. Bayibuli egamba nti oba temumanyi nga mmwe muli yeekaalu ya Katonda. Omwoyo omutukuvu mwakola atya? Mwatuula. Mikwano gyange mumpulirize. Temukimanyi nga mmwe muli yeekaalu. Nabuziza oluganda olina ngamba nti ekkanisa ono nangamba nti ekkanisa yeffe. Kama yebazibwe nnyo. Kati Bayibuli egambye atya? Tokimanyi ng'oli yeekaalu ya Katonda era nga n'omwoyo wa Katonda atuula mu ggwe? Lowooza ku kigambo ekyo omwoyo okuba nga atuula mu ggwe. Lowooza ku kigambo ekyo okubeera ng'oli yeekaalu ya Katonda nkusange ng'ovuma era ng'oyomba. Wangi? Era leka mbabuulire nze kinnyanguyira mangu nnyo okutegeera omuntu nti ono alina omwoyo ono tamulina ono bulijjo tumala biseera tabangako naye kubanga lwaki? Omwoyo bw'aba tali mu ggwe tukusanga oyomba. Bayibuli egambye nti tuli yeekaalu ya Katonda. Omwoyo mwakola atya? Amakulu gaakyo nti omwoyo wa Katonda tatuula mu kizimbe kino nga mwe tukuŋŋaanidde naye atuula mu bulamu bwaffe. Kiregeeza ki? Omwoyo wa Katonda bw'aba mu bulamu bwaffe olwo ne kitegeeza nti tuba tufuuse ekkanisa ya Katonda. Ntegerekeka. Yesu agamba atya? Nkomawo okukima ekkanisa etaliiko bbala newankubadde ki? Olufunyiro. Tukiddemu. Nkomawo okukima ekkanisa etaliiko bbala wadde olufunyiro. Njagala kubuuza omutima gwo biki ebyagutuulamu? Kubanga tulabye mu Yeremiya nti omutima mulimba era gulwadde n'endwadde. Olwedde omutima gwalwala. Muno mu kkanisa osobola n'osangamu omuntu ng'ayimba mutima gyakaluba. Kati abantu bakaluba n'emitima. Kati mbuuza biki ebyatuula mu mitima egyabireetera okukaluba? Kiregeeza Katonda ne bw'aliyogera gy'oli toliwulira kyayogera kuba omutima gwakola gutya. Kati ye Katonda kyava agamba nti omutima mulimba era gulwadde endwadde etawonyezeka. Okiwulira olina akuba nti ffe twaguba emitima. Twakaluba emitima. Tegedde. Ffe emitima gyaguma dda. Otegedde. Kiregeeza Katonda ne bw'ayogera gyaguma. Naye gyagumira mu ki? Era ekyo ekyagituulamu kikutwalawa. Abavubuka gye muli eyo. Kino ekizibu kisinga kuba ku bavubuka. Ennaku zino situka gwe tukola akantu kano ke bakola. Yimirira. Ennaku zino okusinga ennyo COVID bwe yakyaka ennyo kati babonga. Kama yebazo. Naye bw'abonga akola bw'ati. Olumala okubonga omukono guno manyi aguzza.
aguza ku mutima kola kabe olukola ati natwala ku mutima ategeeza ki kino kyafunyiza bakiyita kikonde kikaluba era omuntu bw'aba alwana asooka afunya kikonde kabeere mukazi ave musajja kiregeeza kiba kikalubye nti nga bwe kyakaluba n'emitima bwe gyakaluba banyabo ne basewo newankubadde emitima gyakaluba naye bayibuli egambye nti omutima wadde owulira gwakaluba agambye nti omutima mulimba era gulwadde endwadde zitawonyezeka naye ani agenda okuguwonya ekisinga okubeera ekyebbeeyi mu nsi kwe kubeera ng'olina katonda ng'era otambula naye ekisinga okuba ekyomuwendo omungi ennyo ku nsi kwe kubeera nti otambula ne mukama ng'era omulina ngenda kiddamu ekisinga okuba ekyomuwendo ku maaso ag'ensi yegwe okubeera nga wakkiriza yesu kristo okuba omulokozi wo ate n'otambula wamu naye nkiddamu okusembayo oba gwakuna simanyi ekisinga okuba ekyomuwendo ku maaso ag'ensi yegwe okubeera ng'olina mukama otambula naye era ng'omuwulira mu bulamu bwo yiiko muzuli sana ntegerekesa ebyo bye muwoza mitima gyakaluba bibalimba ebyo mubbonga ne muwuliza emitima mikalubo mikakanyavu nze mbabuulira amazima ye katonda akugamba bw'ati gwaweza omutima ogwakaluba akugamba nti omutima mulimba era gulwadde endwadde takola ki kati olwedde oli mulwadde eggulu likulaba ng'oli mulwadde gwe n'ogamba nti ze nnina amaanyi mutima mugumu nkiddamu weddaabirize kubanga oteekwa okuwembalirira eya buli kintu kyonna ekitudde mu mutima gwo oteekwa okuwembalirira eya buli kintu kyonna ekitudde luddawa oteekwa okuwembalirira eya buli kintu kyonna ekitudde luddawa atugambye tozikirizanga yeekaalu ye kubanga ntukuvu ne katonda agenda kola ki damu olunyolu bakolinsopa olw'ekumi luddemu omuntu yenna bw'azikirizanga yeekaalu ya katonda katonda ali muzikiriza oyo omuntu yenna kasita azikiriza yeekaalu ya katonda ne katonda ali muzikiriza lowooza ku ekyo mukazi gwe yazze mu kanisa olwaleero emusajja gwe n'otula mu katebe nze nkubuulire bino nsaba oweeyo akadde olowooze nti omuntu yenna bw'azikiriza yeekaalu ya katonda ne katonda ali muzikiriza oyo biki ebitudde mu yeekaalu yo biki ebitudde mu mutima gwo katonda kwagenda osinziira okujajinga obulamu bwo kyakyetegera bye mbuulira wangi ne bwe munaagaana okuddamu manyi muwulira biki ebitudde mu mutima bikulimba ebitudde mu mutima bikulimba nze nnina amayembe era za amayembe agange g'amaanyi era simanyi nina eddogo leka mbabuulire byo byonna mwewasiirira bwereere tugende maaso omuntu yenna katonda agambye nti omuntu yenna bw'alizikiriza yeekaalu eyo ne katonda ali muzikiriza weewale nnyo mukazi gwe n'emusajja gwe obutaleeta nkonge mu mutima gwa munno obutaleeta kyesittaza mu mutima gwa munno kubanga kitegeeza nti ogendera kuzikiriza yeekaalu ya munno kati katonda agambye nti azikiriza yeekaalu eyo naye ali muzikiriza ntegerekese mikwano nabagambye ebyaleero bigenda kukaluba mukko tugende ku maaso bakolinsi ekyokubiri essuula ya 6 tubadde mu kisooka katugeze mu kyokubiri 2 Corinthians chapter 6 verse 16 2 Corinthians chapter 6 verse 16 bakolinso ekyokubiri essuula ya 6 olunyiriri lwa 16 lugamba bwe luti era yeekaalu ya katonda yeegatta etya n'ebifaananyi kati neeyaziza yeekaalu ya katonda mikwano gyange mumpulirize ddamu olunyiriri yeekaalu ya katonda yeegatta etya n'ebifaananyi soma era yeekaalu ya katonda yeegatta etya n'ebifaananyi kati omukatuliki kino takirabanga balokole mmwe mbabuuza balokole mmwe mbabuuza kino omukatuliki takirabanga mu bayibuli soma era yeekaalu ya katonda yeegatta etya n'ebifaananyi yeekaalu ya katonda yeegatta etya n'ebifaananyi
kubanga ffe tuli yeekaalu ya Katonda omulamu. Ffe abalokole singa otegeera kyoli maaso ga Katonda agambye ffe tuli yeekaalu ya Katonda omulamu atali mufu. Ntegerekeka agambye kubanga ffe tuli yeekaalu ya Katonda omulamu. Simanyi kiki kyoli maaso ga Katonda. Soma. Era yeekaalu ya Katonda yeegatta etya n'ebifaananyi kubanga ffe tuli yeekaalu ya Katonda omulamu nga Katonda bwe yayogera nti n'abeeranga mu bo n'entambuliranga mu bo nange n'abeeranga Katonda waabwe nabo banaabeeranga bantu. Ddamu olunyiriri olwo awo ensinga okwagala. Era yeekaalu ya Katonda yeegatta etya n'ebifaananyi. Kibuuzo. Kubanga ffe tuli yeekaalu ya Katonda. Kati ffe tuli yeekaalu ya Katonda omulamu. Nga Katonda bwe yayogera nti. Katonda kino ye yakyogera. N'abeeranga mu. N'abeeranga mu ffe. N'entambuliranga mu. Atambulire mu bulamu bwaffe. Nange n'abeeranga Katonda. Olwo yajja kuba Katonda waffe. Olwo ffe tubeere abantu be. Otegere kye ŋŋamba? Mutegere kye ŋŋamba? Njagalayo omuntu asaba essaala Mukama nga sinnakuwulira mu bulamu bwange. Otegere kye ŋŋamba? Mukama njayaana nkuwulire mu bulamu bwange. Emizimu gikusulako gikufudde akagoma. It is because Katonda tali mu ggwe. Toli yeekaalu. Actually omuntu yenna bw'atabeera yeekaalu ya Katonda aba yeekaalu ya Setaani. Omuntu yenna muye bwe muba temuliimu Katonda muba mwani Setaani. Kati olwaleero osula emizimu gikufudde akagoma. Mukazi yajja n'angamba musumba nze simanyi nsaba kunnyamba. Koze kiki? Musumba okuva ku ssaawa 6 ogw'ekasagu koona 6 nze siddamu kwebaka. Koze buzibu ki? Nti ekintu kijja ne kinneebagajja muli bakulu ekimala. Bana abasumba nga tulaba ku bintu. Ne kinneebagala. Kigenda okunta. Bana abakazi nno namwe mulaba ebintu. Sokolinde abakazi okusinga. Abakazi mulaba ebintu. Naye ate emizimu gikole ki? Gwe wagiyise. Oyambala mpale. Oyambala mini. Oyambala siriiti. Oyambala bipingi. Oyina baka sho. Oyina kundi sho. Oyina mabeere sho. Ginaagana kikyokujja. Nze neewuunya n'okwewuunya bakazi mu. Biki ebyo bye mutunda bye mwolesa nga ffe abatalina byaffe. Ebere n'olireka ebweru nze sirina lyange. Sirina lyange teririimu muno. Teririimu muno. Naye gwe n'olireka ebweru ate ssebo neewuunya agenda olireka ebweru amala funa tiputo. N'aliwereba lyonna ne lifuuka tiputo. Yeekaalu ya Katonda ntukuvu naye gwe toli mutukuvu. Emizimu gye giba gikusulako. Mazima gwagyeyitira abamu mwe mubiyita ebintu bino. Babuulira amazima nga sibalimba. Babuulira amazima nga sibakweka. Si Salemu nasalawo mbabuulire nga amazima. Ate leero yeetereeze. Agaana oligana ku lulwo naye nga nkubuulidde amazima. Omuntu atali mulokole yeeyisangira atali mulokole mu balabu. Kyokka naawe gwe tugamba nti oli mulokole ate naawe kati oyambala bifaanana na bali enjawulo ebeerewa. Ani anaayamba munne? Ani anaalaga munne ekituufu? Ani anaabulira munne Katonda? Kristo yeebazibwe. Mulokola ayomba n'oweri owensi ayomba. Omulokola avuma n'oweri avuma. Oweri abba n'awubba. Bane kati ani anaayamba munne? Eyo ye kanisa Kristo gye yafiiririra. Eyo kanisa Yesu gye yasasulira omuwendo ku musalaba ng'afa emigo. Kiki ekikuganya okutereera? Ofuuse lubaale wakika kubandi ye nawulira bwe ye tatereera. Nabuuza ensonga lwaki tatereera nti talina ntobo. Erinnya lya Mukama lyebazi. Mbeegayirira abantu ba Katonda omutima gwo biki ebyagutuulamu. Otegedde kye ŋŋamba? Tuli yeekaalu. Wangi? Tuli yeekaalu. Omwoyo mwakola ati? Ekibuuzo kiri kimu. Muggwe mulimu omwoyo wa Katonda. Okyetegeera? Njagala weddemu ggwe nga gweze ne butampa ansa. Okubyemu akafaananyi by'okola ekiro mu nzikiza eyo gye tutabeera. Oli mulokole. Omwoyo mwali mu ggwe.
gwayambala mini ng'ozitaddeko siriiti gwe ayambala bero lireka bweru oyina kundisho tuwulira n'okuwulira mbu kwirutopo olipotinga wewalala olipotinga oli kasoma waayo oli kilayanti waayo kakati oli awo ofuuse ekizibu tuwulira mbu n'okutemesa otemesa tuwulira nawe bulaza ng'omanye ogenda kuzittuwa n'otuwalinga abeeri ewamumpi kyokka oli wano ogamba nawe oli mulokola agenda mu ggulu okujjako ng'ogenda kuli emukono naye siri ya Mukama. Kyakyetegera byenjigiriza ab'ekkanisa muwulira byenjogera mbeegayirira mutereere leka mbagambe kino olwaleero nfaanana nga abeegayirira nga mbagamba nti mutereere naye olunaku lugenda kujja nga siriiwo nga naye ndikuyambye omulala taliiwo ng'oli wekka maaso ga Katonda nga ssaawa yakuwambalirira. Bayibuli egamba nti buli muntu agenda kwetikka omutwalo gwe naye ogenda kgenda naki wangi byokola ogenda kgenda nabyo. Bayibuli esomesa mu kitabo kyakubikkulirwa beesiimye abafu abafiira mu Mukama waffe. Lwaki? Kubanga ebikolwa byabwe birigenda nabo. Ekibuuzo bwe kiki ekigenda naawe? Abooluganda kanzireko sayidi wano mu ndabi. Kiki ekigenda naawe? Kiki ekigenda otambuleza abalala abakyala abakulu mbagambe nti kakati mubakebere ebiwato taboba mulimu abalina ziyirizibwa. Tulina okuzijjamu. Neewuunya omukazi omukulu ng'ogenda mu ssabo ng'onoonya luzaalo sajja ggalewo essabo akusibire munda muli munoonye oluzaalo n'omusajja omusamizi. Bannange mutuswaza bane tuswala nkubamu akafaananyi ng'oyingidde essabo oli mulokole otuuka ku mulyango n'olingizalingiza oti teryandaba waba abajja ne weebuzaabuza ngano og'obuddodaawo ku ttale oli ganoga obuddo bw'olaba nkutunuulidde ne weekubya essimu alo naye nga tekuli naaliko yeebaleko nga bwe weenoza obusubi bwembulirayo eri n'oyoko oyaga kuyingira wa musamize mulokole gwe ugwe banange muswaza naye nsaba tweddemu tutereere mu linnya lya Mukama waffe ani Yesu Kristo waffe omulungi yeebazibwe. Yokaana enjiri essula ya 2 enjiri ya Yokaana essula 2 enjiri ya Yokaana essula 2 Yokaana essula 2 tugenda soma olunyiri lwa 12 owalabule paka ku lwa 21 waliwo ebigambo byenjagala wa ku nsonga eno gye tuliko. Yokaana 2:12 awo oluvannyuma lw'ebyo n'aserengeta e Kaperunawumu. Kyekyo ekigambo kigwegenda maaso. Awo oluvannyuma lw'ebyo n'aserengeta e Kaperunawumu. Ekyo gegenda maaso okitegedde. Ye ne nnyina ne baganda be n'abayigirizwa be ne bamalayo ennaku ssennyingi. Okuyitako okw'Abayudaaya kwali kunaatera okutuuka. Yesu n'ayambuka e Yerusaalemi n'asanga Yesu n'ayambuka e Yerusaalemi awo enjagala n'asanga mu yeekaalu. Twagambye yeekaalu yaani? Twagambye yeekaalu yaani? Tukiddemu twagambye yeekaalu yaani? N'asanga mu yeekaalu abatunda ente, endiga n'amayiba n'abawanisa effeeza nga batudde. N'afuula emigwa olukoba n'agoba bonna mu yeekaalu n'endiga n'ente n'ayiwa effeeza ez'abawanisa ffeeza n'avuunika embaawo zaabwe n'agamba abaali batunda amayuba nti muggyeewo ebintu bino muleme kufuula nnyumba ya kitange nnyumba ya bunyazi. Abayigirizwa ne bw'osooka n'okomakaawo kuba kyembadde njagala kivuddeyo. Ennyumba ya kitange kyawandiikibwa kati ekyo jja kisanga eri Mako 11 jjojjo kisanga ekyo ono Yokaana ate teyakyogera wano. Ennyumba ya kitange kyawandiikibwa nti eneebanga nnyumba yaki yakusinzizangamu. Kati mwe mugifudde empuku yaki y'abanyazi
ntegerekeka. Listen to me banyabo ne basebo. Yasangamu abawanyisa feza, yasangamu abazanya kano kafuna kano tekafuna. Kano kafuna kano tekafuna. Abalokola bagenda hoko basasidde. Kano kafuna omusajja gwatudde mabega nga naye bakyakufera mu kano kafuna kano tekafuna. Ugwe yalokoka wano gwe. Nawe bakuchanga kano kafuna kano tekafuna kano. Bakuzanyira ku mutwe gwe. Kati Yesu yabasanga mu kanisa mu yeekaalu. Kati bachanga obuntu bwabwe kafuna tekafuna kano kakano omunanga kano ngolidde bakuba sente z'empuuta. Senga yakubanza emigo bannange simanyi nakumanya. Senga nga tedina kafeero yankwe bankuba za mpuuta simanyi nakumanya. Omusajja nalaba asulako wali bwalya asulako wali bwalya kumbe oli yali kyaliwe. Nange ngangamba nkalabye ngangamba sente zino kanzizazeemu nali muto. Namusajja achanga obuntu nange nyimirira ngangane kasuleko sente za senga ze nange nakubisa munja nakuddayo mugambe tizeyongedde nansuulako abooluganda ne bakuba ezisooka ne bakuba ezokubiri ne bakuba ezokusatu sente ne ziggwawo nga sirina yadde. Ebirowoozo ne bindowoozesa ewaka sente bazitutte ate okuvunula akantu kali omala kusuulako sente. Otegera kyengamba agenda okuvunula nga wasudde kalala sikeeko naddamu ogwokuyinagamba nagambye kano kaakano wano nabucanga nagakaaka nabucanga nagamba kakati keekano nabucanga munne nasuulako n'alya noganda edda nazino kanzijeyo kati nketegereza oli awo naawe bakutta obwongo ofuuse wenga ne bazanja nange nga nzijayo olukumi olulala zaalina omeka 13 ez'ebiro ebyo nange nsuulako bantumye effiro lyo w'ebigumba munanyi nga nsuulako ansuula kalala. Omusajja agenda okuvundula ng'akantu tekabangako nempulira ng'omutima gutidde nagambe lasi chance eno musajja gwe yagadde nnyo okulya naye kati amazima gennyini njagala obikulaka kiri ekino kizibu kikwata obubi naye ng'akyanga buntu bwe ng'akyanga nga nzijayo ezisembayo nga nzikubako omusajja agenda okukavunula ng'akantu tekabangako nentandika okulowooza bwenzira ewaka kati kyenakola kwekalakasa nekalakasa n'ennyomba naŋŋamba omusajja bwe ziba zikuweddeko geemu bwetyo bwebeera mwana tema ezange mujja zimpa nze bantumyemu nva tema era banyabo ne basebo siibalwiseeyo nentema nendo tuuka ewaka kuba nalwa mu kkubo n'ewaka nasanga batemye omuggo ogw'okulwayo nga tebamanyi nti ne bye bandumye sibireese nentandika okulowooza sente ngenda kuzijjawa mu biro ebyo nga siha naleka waka beesunza okulya fira nti fira biba bigumbagumba w'emiti sajja akikwata ate eno waggulu ekimwa nga bawoddeko ennyama sayidi ne sayidi kati ekigumba ekyo kisikeretoni nga bye bantumye ababimanye edda mwabimanya obana kati webikyanze sikyayagala bya fire bane temunkoleranga ekyamagero kya fire sirya fire kubanga magumba ennyama baba bagitutte naye oleeta ng'oleesa ennyama eyakigundi ekyo nja kugire munnange mbanyumizaaki ntambula ngenda nebwalabwala ntuuka ewaka nkimanyi senga wange yali mukazi mukambwe ng'omuggo yakutemye edda natuuka ewaka yaŋŋamba oba oleese galamira nakugambye kudduka agayekwanguwa katale kali kakyalina wali abakamanya bakalakatanze emiggo bambuuza enva gye ziri nti sizireese sente ziri luddawa sizirina omulembe guno mune tegukyakuba baana naye wali emabega wetwali bankuba emiggo siryerabira ku olwo bankuba emiggo n'empale neeyulika ekyo nkijjukira bulungi mutwe gwange ate njukira empale zalinga za nkoba nga bateekamu olukoba munda kanveeyo yeebazibwe nnyo mukama mundegedde yeekaalu asanze abawanyisa feza kano kafuna kano tekafuna bali mu kanisa nkuba akafaananyi nga ntunulira omutima gwo mulimu kano kafuna kano tekafuna naye nga tujja mu kanisa wano naawe n'ogamba tuzze kusinza
naye nga ddala ddala munda mutima gwo mulimu azze okusinza yasuze bamulambula banaye musonyi okwogera ebigambo bino biringa ebirifani ninjogera amazima azze awanika emikono tuze kusinza bayibuli egambye etya anoonya ab'okumusinzanga mwoyo ne muki kakati naye awanika emikono banika emikono gyange eri Katonda wange gwe wekka naye nga nekirayina gwe yagambye gwe wekka kwenfiira naye kati ne wano mukama mugamba gwe wekka oba bannange bunanfusi mukutwalawa maama tofuluma nkwogerako gwe gwenzirako ate ogenda erinnya lya mukama lyebazibwe labayo ekiro omugambye gwe wekka nze wootali sibeerawo nze mba kiwudduwuddu bannange zatooba nze wootali mpuliranga n'emmere nnema okulya nze bannange gwe wekka otegera kyeŋŋamba olujja mu kkanisa gwe wekka kati oba ani gwe wekka ani gwoba otegeeza munyambeko madamu jo ani gwoba otegeeza mbasaba tukakane twawukane ku bikolwa ebyekizikiza twawukane ku bikolwa ebyensi twawukane ku bikolwa ebitatuzimba ebitatuyamba ebitatwongera mu maaso tutambule ne mukama katonda amanyi olugendo lwaffe katonda amanyi gyatutwala katonda alina waatujja omutima gwo gutereze maaso ge njagala kugamba bino yesu n'afuulika emmeeza n'ajjawo buli kintu kyonna ekyali kikolebwa mu yeekaalu kama yebazibwe nnyo byonna nabiteeka ku ttaka n'agamba abange ennyumba yakusinzizangamu ekyobola ababayibuli egamba anoonya bakumusinza mwoyo ne mazima twetaagayo omukazi n'omusajja agamba nti nzize olwaleero mmaliridde kutambula ne mukama olugendo lwange okuva leero paka gyendaga ŋŋenda lutambulanga ne mukama oba abensi banjogera bitya oba bankola bitya nze mmaliridde kutambula naani abo be basajja ne bakazi benjagala olwaleero kyonna kyonna kyekiringa ogamba nti nze ndi ne mukama Kristo yebazi Yesu naye yatabuka ng'ebiri mu yeekaalu si byebituufu n'abijjawo n'atabuka bayibuli egambe n'akwata omuggo yaddira emiguwa n'agizingamu omuggo speed awo n'asabula ndowooza naffe twetaaga kusabula ku bantu batire ne mukama erinnya lya mukama lyebazi mulokole gwe ne bakusanga mu ssabo ng'oli mulokole ugwe mpa ebigambo ebisembayo mpe ku kikuuti erinnya lya mukama lyebazi tugende Bakolinse ekisooka 6:19 paka ku 2 abekolinse ekisooka essula ya 6 olunya 19 n'olwabiri 19 oba temumanyi ng'omubiri gwammwe yeekaalu y'omwoyo omutukuvu ali mu mmwe gwe mulina eyava eri Katonda oba temumanyi ng'omubiri gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu atuula mu ggwe gw'olina eyava eri Katonda nammwe semuli ku gwammwe naawe toli ku lulwo kubanga mwagulibwa na muwendo kubanga bakusasulirako gwe n'omuwendo mungi kale mugulumizenga gulumiza Katonda mu mubiri gwo otegedde nti omubiri gwo si gwakugenda kukubisa mbabuulira otegedde nti omubiri gwo si gwakugenda kubisa na kuvumisa na kwendesa na kuyayisa agambye mugulumizenga Katonda mu mibiri kuba mwagulibwa na muwendo Yesu yagenda ku musalaba ng'ekimututte ku musalaba kununula bulamu bwo ng'ekimututte ku musalaba kwe kutaasa obulamu bwo ekimututte ku musalaba kwe kukufiiririra gwoleme kuyingira muliro naye ate ekyewuunyisa gwe yafiiririra ate oyongerako ennyika mu kubba owoza mutima gwakaluba obutaayi n'obuwundo butudde mu mutima ebibi byonna bitudde omwo buli kintu kyonna kyokola ekiro kitudde omwo kyokka oyogera nti naawe Katonda akwagala oyogera mbu naawe ozze kusinza oyogera mbu naawe oli mulokole njagala kusaba olwaleero mukwano gwange kyuka abantu abalaba Katonda kano kawulirize nnyo ne bajulira nti mutuufu Katonda akola mu bulamu bwange ndina byendaba nga tebyabadde mu maanyi gange wadde mu magezi gange okubituukako naye Katonda yeyakinkoledde be bantu abagogodde emitima gyabwe ne giba nga tegiriimu byakunenyezebwa amazima amatuufu Katonda n'alabisibwa mu mitima gyabwe era ne wabeerawo enjawulo nkiddemu wabeerawo enjawulo ne wabaawo enjawulo mpa Yeremiya 17 olunyiriri olwokumekaawo Yeremiya 17 njagala lunyiriri lwa 10 lwokka
somo lw'omwenda n'olw'ekkumi tufundikire Yeremiya essula ya 17 njagala olunyiriri olw'omwenda n'olw'ekkumi. Omutima mulimba okusinga ebitundu byonna era gulwadde endwadde etewonyezeka ani ayinza okugumanya. Olw'ekkumi nze Mukama nkebera omutima nkeme emmeeme okuwa buli muntu ng'amakubo ge bwe gali. Otegera point eyo? Nze Mukama ani ayinza okuwonya omutima n'agamba nze Mukama nkebera omutima nkeme emmeeme okuwa buli muntu ng'amakubo ge bwe gali. Yeebazibwe nnyo Kristo. Ng'amakubo ge bwe gakola gatya? Bwe gali. Simanyi makubo go bwe gali olwaleero. Ekyandeese kwe kugamba tereeza amakubo go mu Katonda. Bw'oba wakkiriza Yesu n'olokoka saba yakutereeza kkubo lyo, kubanga amakubo go nga bwe gafaanana ne Katonda bw'agenda okukuwa kiregeeza Katonda tagenda sinzira ku ssaala z'omusaba wabula amakubo go nga bwe gali. Ntegerekese. Kubanga omuntu yenna atali mutuukirivu essaala zo Katonda tazikola ki? Taziwulira. Kati amakubo go nga bwe gali ne Katonda bw'agenda okukola ki? Okukuwa. Njagala kubuuza amakubo go gali gatya? Njagala kubuuza otambula otya? Njagala kubuuza bagamba mbulira gw'oyita naye bani b'otambula nabo. Omuntu ajja wano mu kanisa olwaleero ntusaba naye naye nga bw'afuluma eri omusangana bano babulaaza abasiba empale nga ziri wansi wa bubina n'ogitunulira ng'eringa nga gye baagenzeemu oba okugenda mu kitegeera simanyi nkozesa Luganda bwewala ntegerekeke empale eringa nga gye baakoze eki gye baagenzeemu. Omuntu atalina kigendererwa ye muntu ajja mu kanisa olwaleero n'alwana okusembera awali Katonda ne tufuluma mu kanisa ate n'addayo mu byensi. Nkiddamu Katonda azibuwalirirwa era tasobola era tayinza kwanukula ssaala zo z'omusaba kubanga amazima by'okola byawukana naye byakola ki? Byayagala. Twagala nnyo okulaba Katonda nga tumusaba atwanukule. Naye lwaki Katonda tayanukula ssaala zaffe? Iffe tufuuse ekizibu Katonda ne tumufuukira ekizibu. Ffe bakomando. Amazima mu kanisa mulimu bakomando. Ajja wano n'atula mu katebe n'omubuulira enjiri n'ategeera. Naye bw'afuluma afuuka komando adda eri ebweru asaza busaza ati asaza busaza ati asaza busaza ati n'omubuuza bulaaza obadde ki? Tanti mpulira nkoledde nnyo musumba omuliro gwokya zikute kyasiba naye kakati ekikufuula komando kiki? Ogenda kukiweera embalirira. Babulaaza gye muli? Babulaaza gye muli? Bajja kukwatira ku mukazi w'abandi nze tompita mbegayirira bannange waliwo bye saagala yingiramu. Ndi musajja asaba essaala kyemanyi Katonda azaanukula era nkikkiriza nakirabyeko ebusoga. Yeebazibwe Mukama. Naye amazima waliwo entalo z'ogenda okumpitamu nkugambe bulaaza lwana kubanga bye mbadde nkubuulira tebinnaba kukola mu ggwe. Bajja kukwatiramu. Nawulira omulokole lumu bamutwala ku kizindalo yeetonde ne bamugamba agenda kwetondera wiiki 2 sente yazisasula n'alyoka atandika nze gundi netondera mwami gundi olw'okubeera nti namukutte mu liiso ate ne mwogerako n'ebyakalebule. Sebo mwami gundi nsaba onsonyiwe ate siriddamu kwogera byakalebule. Naye ng'omulokole ekikutwaza okukola kalebule bannange bw'oba obulidde ebyokukola genda mu kusaba osabe Mukama akuwa ebyokukola. Ntegerekese. Yeebazibwe Mukama. Waliwo anaatereera, waliwo anaagogola omutima gwe, waliwo anaatereeza omutima, waliwo anaaddaabiriza yeekaalu ye, waliwo anaaddaabiriza yeekaalu, waliwo anaagonda maaso ga Mukama olwaleero, waliwo anaatereeza amakubo ge, waliwo anaatereeza amakubo ge. Wangi maliriza nkugamba gwe bulaaza akwana ennyo. Nawe sisita akwanibwa ennyo. Akukwana bya Mukama. Wangi nze neewuunya abaana abasisi n'olabira ddala nga akukwana mutujju. Amazima mutujju awedde emirimu naye naawe n'ogenda n'oyimirira. Wangi kyebo omusajja wa Al-Shabaab ayagala kutulisiza bubbomu akulekaawo obonebone n'akaana naye naawe era n'oteekawo ngamba omutwe n'owuliriza. Nemewuunya abaana abawala mwakuba emitima era ddala emitima gyakaluma. Temulina bitengo. Mukama yeebazibwe nnyo. Naawe era n'ogenda naawe bulaaza najja n'akwewaanirako oyo namumala
noyo namumala gw'omulokole gwe bakwogereko ebyo mubakumala ng'osabira wano mu Sisaalemu kati memba wa Sisaalemu bamumala niba ne muswaza banange muswaza ate kambabuulire mwewala abantu mwewulire omuntu ayogera ebitakwatagana ebikujja mu Mukama lwaki oyimirirawo banje mwegendereze abavuga boda boda mwe basisita bayiza we nange kampagire ekigambo kino mutulenga kikazi ku boda boda mwe abasisita nyusanga sisita ayambadde akagoye kampi najja n'atuula kisajja ku boda nekesika kati nekambuka akati nowa boda amutwala n'asala sipiidi n'atandika owayogamba ki aba boda bamanyi saidi mira ya pikipiki ebeera bweti kati omanyi kyakola addire yeeno n'agimutunuzaamu bwati nga bwavuga agenda atunula wano owayijeba bannange mutubeeredde ki naawe era noda nkalesiwa ompaamuki nandikuwaddemu naye tuli ku piki tutambula biki byogenda ogaba biki byeyakuteresezza omugambye kutwala kiwedde lwaki ate yeeyogeza owa boda mubuuze omanyiwe ŋŋenda simanyiiwo ŋŋenda wali otegeddewo ntegedde asirike taddamu okwogera bayibuli egamba nti tuli balonde bakatonda abatukuvu newulira akakutwala ayinayo bana kati akutwala akugatte ekkanyi obeere wookutaano mulokole gwe mwe abawala muli nyusa ate mwatudde nyusa ijeno abawalamu tebasobola kuyitaba abawalamu era n'abayita gye bemabega abawalamu abawala abawala abakazi owa boda kugamba atya kugwe ng'oli mulonde wa Katonda nawe okimanyi akugamba si mulokole naye nawe n'oteekawo owulirize niba ne muswaza mazima ngenda kutabuka mukosaija sanga mweyogezayogezaawo nga nyingira mu kiboozi kyammwe tulire nga mwogera ebitakwatagana ekikubaluka mugongo muggo mweyogezayogeza kati akweyugirizaako atya nze naye nina grade gye neetwaliramu ntegerekeka ate nga tambula mpolampola si papa kati gwe jangu ntandikeko weyita omukazi owamanyi mbuge okwana n'abasajja bafuna kati jangu baga Katonda bw'ali kuyamba baga nebanga ku mugongo kweri anti ebibeera mu baga mubimanyi temubimanyi yegwe nawe n'obeerawo nawe n'olemerako naye ng'okimanya golowooza alina gyakutwala aleluya Yesu yebazibwe nnyo Kristo yebazibwe nsaba mwetereze ate muterere ne Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mukama abawumisa